enzinambi eretera emana okukala. Omusajja buli lw'olibeera nga ogenda ku mukyala ng'omugendesaako maanyi kizibu okuleeta amazzi. Omusajja buli lw'oligenda ku mukyala ng'ogenze kwefaako wekka na wekka, omukyala kizibu okuleeta amazzi. Songa emana y'omukyala bonna eringa nsulo ya luzzi tekalira. Okuleka nga omukutte bubi kiswaza omusajja okulwa n'omukazi oyo ne mwegatta naye nga musisinkana enfunda nga musanvu. Omukyala n'abanga taleetangako ku mazzi geegasa. Abamu mukozesa maanyi mufo ky'okweweta ku mukyala ku musino n'okunyamukunye n'okuwulubaza gwonna. N'awulira nga n'apetayiti ebadde eyagala efudde. Teweerabira, omusino mu mukyala gwe musingi oguvaako feelings z'abakyala, era bw'ogukosa guleetera omukyala okukala. Buli mukyala yenna alina amazzi at least agaweza ka glass katoti buno bwe bapimira mu walagi. Lineddagala lyetuguza abakyala just liyambako mukyala kujjuza tanks ze. Omusajja amanyi omukwano agenda okumunoonya nga amazzi weegali gali full tanka ijjudde. N'ebiseera ebisinga abasajja mukozesa maanyi mpozzi n'okupapira abakyala ekibaleetera okubanga bakala. Mpozzi omukyala kimukakatako okukozesa eddagala erimaintaining omubiri gwe okubanga gulina amazzi agawera tankisi ze okubanga zijjudde, ng'omusajja bw'anaaba amunyonyogedde bulungi asobole okubanga agaleeta. Enzinambi yeekaza emana. Buli mukyala alina amazzi agagaleeta, agamansuka n'agaseerera n'agamala. Naye obuzibu enkwata, lino eddagala libayambako buyambi okuba nti omusajja waakunoonya katono amazzi nobanga ogaleese. Amanya n'eddoboozi gayinza Kojja Bashir. Ayagala ebisingawo jangu asisinkane kwa Ivory Plaza opposite Pioneer Mall Parking, Wilson Lot, Clever 3, Room 13. Osobola okunkubirako ku ssimu kubanga ebirungo byonna mbirina. Sweet oil wali agenda okuwomesa emanayo. Eddagala erimekinga tight weriri lyagu mu kitundu. Sweet oil wa 5,000, enkumbi ya 2,000 kitundu gy'ogenda okusimuza omwagalawo mufuuke kimu. Awulinga flyinga wende sky. Ya eddagala erikyalina ensuka erisikenfuli omuwango gw'ekitalo tikitopulinga oil aba wa 5,000 zokka. N'ebirala bingi mikwano. Tulina ekyogo kya ssenga, ekyogo ekirungi okuvaira ddala ku 5,000 paka ku 2,000 oba ku 15,000. Tulina ebintu bingi, mujje tubakoleko. Enamba yange ngeri 0704-34-32-91. Nkubira bambi ng'olinawo ensonga ey'amakulu gy'oŋŋamba, ate nkubira ku budde obw'okumakya so si kunkubira budde bwa kiro. N'okwakawungeezi mba ndi mu kukola nga kwabo abaakubye ku makya nga bakola zi orders. N'omwannyo akuba essimu nga togenda kutwala just kunjogeza bwogeza oba nga ayagala okunzija emize. Mikwano, bambi ennamba eyo mugikozese bulungi. Mbaagala nnyo mikwano.